Oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yonna gy'osinziira okubaate ng'otulaba, kubiza subscribing, sharing, commenting, ssaako n'okuyinsa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba nti naye mu buli mbeera ekwana sigatira ku nsaba kuvumbulira nsonga, ssaako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo. Of course, tugezaako okubaate nga tuli mu kitundu kino bakiyita Butambala ne Kibibi bwe tuli awo. Tuzze okubaate nga tweyongerako okwo kwekyo bannaffe kye batera okubaate nga baagala oba bayayaaniraga nti singa mbeerako okwo n'amagezi bwe gati, singa akolako ne bwe nti nsobola okubaate nga nyongera okugaziyamu okwo ku nfuna yange, kibeera kitya, kitandika kitya, abantu bakiya batya, era abantu bakifunamu batya mu ngeri emu oba endala, ojja kwongera okubaate ng'okitegeera mpolampola. Nze Kakalaamu de Ansa Arthur ali ku kamera, era ngenda kwegattibwako omukulu amanyiddwa nga Derek. Wano we tuli, kino ekimera oba ekibala kyogezaako okubaate ng'olaba wano kye bayita Entangawuzi. Entangawuzi zafuuka nnyo zatunze mu biseera bya COVID, era ne zitulaga nti ino beera nazo kubanga zitubeererawo nnyo mu ngeri omuba endala. Nsaba neegatteko asobole okubaate nga tusisinkana Derek wano. Derek, mumpadde ekyambalo gwe abo abasomerako tulabe. Kyambalo kigamba zibula tudde commercial farm. Yes, Entangawuzi Butambala. Entangawuzi Butambala. Yes, nsaba otweyanjulireko nga bwe tugezaako okubaate nga tutambula mpolampola. Yes, amannya. Amannya gange. Yes, nze Musobya Derek. Yes, Derek, tuli ludda we watuufu ati nze mbadde mbagamba tuli eno tuli ludda wano. Tuli Butambala Kibibi. Yes, Ki ekikolebwa wano? Ekikolebwa wano tuli mu nnimiro za Entangawuzi, tuli balimi ba Entangawuzi. Kyekikolebwa wano era nnimiro gye tulimu ya Entangawuzi. Okay. Yes, bwe tulaba zibula tudde commercial farm. Yes, ekigundi kibiina kyammwe ekyabavubuka we mwekuŋŋaanya oba kya muntu sekinoomu? Ekibiina kya muntu sekinoomu naye nga kirina abakozi ab'enjawulo. Yes, kale njagala tutambule nga bwe tuwayawayamu okwongera okubaate nga tufuna ekifaananyi eky'enjawulo. Now, ekibugo kisiibula otya? Noga nti kanzikirire e Butambala gye mba nsogezaako okubaate nga nkaza na bwe nti. Ekibuga nkibeeramu naye era sikibeeramu nnyo. Kubanga ennaku ezisinga mbeera mu nnimiro. Mani gino emirimu gy'Entangawuzi yeetaaga obudde obumala. Olina okuba nga ogikuuma nga nnyonjo nga bw'ogiraba. Kati ekibuga tukibeeramu kitono. Ebiseera ebisinga tubeera mu nnimiro. Tuli ku stage ki eno kati? Eno stage gye tuliko. Era ng'otujja okuva wansi ki ekisooka kijja kitya, omuntu asobola olonda obulonzi Entangawuzi kyekyo mu katale n'akiyiika ettaka oba kibeera kibala? Entangawuzi eno mu katale bagitundayo, naye mu katale gye batunda si yeekola ensigo y'Entangawuzi. Kyembadde mbuuza. Yes, efubutuka wa? Kati ensigo y'Entangawuzi eva kufa abalimi eba abalimisa. Tuba n'ensigo ennungi gye tutwala mu katale eba tena batuukana na mutindo gwa nsigo eba ku myezi munaana, myezi musanvu. Kati ekoze ensigo Entangawuzi eba ya mwaka mulamba n'emyezi egigwamu oba ebiri oba gumu yeetuukanye okubanga ensigo. Okay. Yes, sebo. So omuntu ayinza okuba atenga agamba nti nze kuba bantunuulidde waleno bamutudde ku bugazi bwenkana ki? Wano saa zino wetuli mu nnimiro gye tulimu eri ku bugazi bwa yiika bbiri n'ekitundu. Guno omulundi gwakumeka ng'osimba? Guno omulundi wano azini mu bulamu bwo? Mu bulamu bwange. Lwaki walondawo Entangawuzi? Emirundi mingi nga nsimba Entangawuzi, sofa ni myaka etaano nima Entangawuzi. Lwaki omuntu yandibadde alondawo gamba nti kannime Entangawuzi? Omuntu ali mu byeyo, ali mu Buwarabu, ali mu America, nga alina ettaka lye eddene nga liri virgin talina kyalikozesaako. Lwaki omuntu yandibadde oba oliawo alowoozaga nti nandibadde nange nsimba ku Entangawuzi? Entangawuzi eno omuntu yandibadde n'ekirowoozo ekigisimba lwa nsonga nti kye kirime ky'ogenda okusimba ekitagenda kugamba nti ogera kubeera buli kadde nti oli mu nnimiro kasito bya n'abakozi nga gw'oyitayo bisi nti kino kye batuuseeko, kino kye batuuseeko, gwe oli waddemba okukola emirimu gy'emirala naye nga mu nnimiro oba olina oyitayo kubanga wateekamu ssente zo. Yes. Kye kirime ky'Entangawuzi era omuntu yenna yenna ali eyo Entangawuzi oba oli mu nsi ki osobola okugirima ng'olina wabweru kasito ofuna abantu abatuuka mu nnimiro n'olaba nti ndina omuntu wange ono gwenda okukwasa ennimiro yagirabirira gwe oli waddemba okubeera eyo n'ogamba Entangawuzi ngirimye myezi mukaaga, myezi musanvu, munaana n'aba nkomawo Uganda nga nkungula. Yindako. Entangawuzi okungulya myezi mukaaga munaana. Genda mu katale. Ebyaddala? Yes, sebo. Oba otaddemu kyenkana ki? Entangawuzi eno omulimu ogusinga ogw'amaanyi
guli nti ensigo yesingo kalubiriza abantu naye kasito jugule ensigo ebisigadde byangu byokulabirira ennimiro era omuntu yenna ali eyo muyike emu osobola okumaliramu obukadde musanvu eke emu mukola ki mukujja mukukungula okutandika byonna byonna ng'obifunye ensigo byonna byonna paka kukungula bukadde musanvu yike emu olwotaddemu ngote zoba oteseemu yike emu musanvu bukadde musanvu kati awo munaye myezi mukaga ng'osize oba olinda makungula era eddagala tulijjako myezi mukaga tuba tetukyafuuyira nga tuzijjeko ku ddagala nga tulinze kukungula era ozirabako eddagala ndowooza zirabika bulungi njagala osooka onzijje paka wansi ensigo ogifunye ofunye ettaka olimyewo ki ekitandika ekiddako ngaagisimba mubitya mulayini oba business ebiretya entangawuzi eno ebinya tusiba byakumukumu ekisimisa ebinya byokumukumu nti entangawuzi niwe kule gatta kubanga eno era tenakula ekyali nto eri myezi esatu n'ekitundu naye ndowooza ogiraba ogenda tuuka myezi mukaaga nga tokyayita tolinawe oyisa kigere wabula ng'otambula butambuzi kusegula tuuka n'ekwata bweti nga tolinawe oyisa kigere kati ebinya tusima byakumukumu omuntu yenna yenna yali asimbye ku binyeebwa oba ebijanjaalo aba asobola okitegeera ekyanjawulo ekibeerawo nti ekinya ky'entangawuzi kiba kiwanvuko ku kyebijanjaalo ekya fuuti sijja kiwako nnyo naye tusima enkumbi bbiri ekisimisa enkumbi bbiri nti ettaka nalyo olina obanga olitegese bulungi kyevuola nti woyitamu wagonda bulungi obukuta bwamwanyi sebo ebyo ebijimusa byentangawuzi ebikuta byemwanyi oba obyetaaga kubanga kyekijimusa ekisinga ku ntangawuzi otemyetemye ebinyanya ensigo oba wagitegeka dda kubanga okutegeka ensiga ebeera process mwabagibaguza abalimisa ngawe kati wano kati fa abaguza abalimi naye basobola okugenda waliwo n'abalala bagitunda ensigo si ffeffekka waliwo abantu ab'enjawulo abagitunda naye nti ekyoba ofunye ekirungi nti oba ogiguze ku muntu omulimisa nti aba amanyi oba aba agenda giyisa mu purosesi ennungi n'ensigo ng'ofunye ennungi kubanga okugituusa okuba nga yakusimbibwa eyita mu purosesi kati omaze obiteekawo emyezi esatu n'ekitundu okomawo bwojja n'olambula waliwo tukutteko ko netumala netuvaawo otaddemu yiika miliyoni musanvu ogerageranya n'okukola estimation omuntu aba asuubira kujjamu nga kyenkana kiba na uganda baagala nyo kibala mangu awo nebakigatta nebakyabuzaamu kati entangawuzi zino oba osimbye mu ekm osobola okufunamu ensawo 8 naye ku muntu atandika tubale average ensawo nga 6 naye ng'omuntu essawo 8 zivaamu n'10 mu ekm kati entangawuzi sawa zino ensawo eri ku 25 kati omuntu yenna yenna waaba abazeemu awo 25 taimu z'ensawo 6 ekibala aba akifuna ekitono nnyo tubale obukadde nga 25 mu miliyoni z'omusanvu zoza teziriko gamba nti tuyinza okukeera ku makya nekyeyongeramu oba sente obumanya nti buli gundi sente zayo zezo zezo tezeyongeramu tezeetoolako sente tezikonsitanti nti tezeyongeramu tezeetoolako entangawuzi sente zeyongerako nezeetoolako kyekituufu mu kaseera kano mu katale omuntu wabanga akubuuza ekibuuzo raga nti entangawuzi eri ku ttunzi oba ebbeeyi eri awo bwetyo entangawuzi saa zino eri ku ttunzi kubanga saa zino yeeyongera ku linnya buli kadde eba erinnya temukyaleeta byebutambala ye kambuze nekyaddeni waliwo ettaka eddala lyetusobola oteekako lyetusobola okukolerako lyebasobola olimirako entangawuzi nga si butambala yoka kubaba tugambe butambala ewasibufu butuuka entangawuzi yes ettaka ekyekyekyettaka entangawuzi teboola ttaka naye kisinzira otegesa otya ettaka eryo olitegesa otya kyekyo ekisinga okyalenginga abantu okutegeka ettaka naye ng'entangawuzi buli ku ttaka eddako oba ogirimyemu kisenyi oba ogiribyewa ndowooza lino ettaka olyaba lya luyinja n'oluyinja
Okay. Nenga wabira wayonjo nyo abakozi mukola mchu bagira. Ndaba teyagala wantu nga waliwe. Entangawuzi ente ekirwadde kyayo teyagala muddo. Ebyaddala. Yesebo. Tekwatagana muddo. Kati osorofu yide eddagala erikaza omuddo oba alina kulima bulimi. Olina kulima bulimi wofu yide eddagala erikaza omuddo sitegeeza nazo genda zikaza. Nabye twalanga muddo. Era eringa ekirime ekirala nti tekikwatagana na ddagala lya muddo. Olina kulima oluusi nakukuula mu muddo. So kati wano mubango tunulidde waneno usually mutwala ennaku nga webbanga kyokuddamu okubeera mulongoosaawo. Okubeera nga tulongoosaawo. Kiyinza otwala emyezi ng'ebiri ebiri kitundu. Kisinziira na bugimu buli mu kifo. Kisinziira na bugimu buli mu kifo. Wantu akalongoosaawo emirundi ebiri. Wao twalongoosa nga zitandise okumera. Then guno omulundi gwe balongoosezza gwegwo ogwokubiri. Kale njagala kuwa mwaganya. Yes, nga tokotogedde nsi. Yes, era nga togezezzaako kubatenga weerya z'amaanya. Yes, abantu yongere okubatenga obatangaza. Yes, lwaki twazze mu kifo kino specifically. Yes, era ekirubirwa kyo kubanga bambi omuntu akubira essi naganya njagala ngateko oko mungeri emu ebenda ayinza okuba ayinayo ekintu kyagala okwongeza eri abantu abalala. Yes, nkuwadde omwaganya gu kakati ekyatulese mu kifo kino kubaako nekitutuusaako eri ensi eri abantu b'enjawulo abantu babeereeyo nga tebamanyi kyakuzzaako alina ssente ze agamba nkole ki buli kyagezezzaako kiganye nenze nzize nkuze ndaba enkumbi terimba okitegeera. Kati omuntu yenna yenna ali eyo asobola okugamba n'agamba kanzije ntandike okulima entangawuzi oba ebirime ebirala kisinziira ku muntu idea gy'aba afunye mu bitundu eby'enjawulo. Naye kati ekitulese wano kubaako kyekutangaza ku kirime ky'entangawuzi era nga bwe tuzze twogera bamegaawo. Wano tewaliwo olunaku lwe bagamba nti omusaala gwase nnyo ku luno nga onaalima ennyanja laga nti bagiyita sima ekibotoko simanyi ekoze bweti nga mutuufu otaddemu ssenteezo mpitirivu. Obuzibu bw'entangawuzi buno buli ki? Nkuba nnyingi musaala mungi. Entangawuzi eno okusinziira ku yo nga yo terina kigikosa nti enkuba nnyingi oba omusana mungi. Mu mbeera yonna yonna ebeerawo kasita bange efuna enkuba nefuna neki n'omusana. Ebeerawo terina buzibu teringa nnyaanya nti ate nnyaanya etuuka nefuna kiwokotto kwa aa entangawuzi si bweri. Okay. Yesebo. So omuntu ali awo nga ayina akasente ke. Yesebo. Miliyoni 5, miliyoni 3. Ayina kyasobola okukola. Obanga mulina omusobola omufunira ettaka ensi nga ye ogugwe ali eri naye nga asobola obbeesiga mu ngeri emubinda nemumulimira nga ye ogugwe gwa kufuna amagoba. Kisobokera ddala omuntu yenna yenna ali eyo tusobola okufuna ettaka n'apangisa ne tumutegekera bulungi ne tumulimira entangawuzi waba atwesize nisibwe n'ekirala nti waba alinayo omuntu nga omuntu gwe yeesiga mu famire ye aba asobola omutukwasa ne tukola naye. Nalaba emirimu egitambu najjanga nalaba emirimu egitambula byonna byonna we bityo. Okay. Yesebo. Kali abatulaba ku mukutu gw'Eganda Byogere tuli side ze butambale eno bayitayo kibibi tuli mu nnimiro naye gwe gusense okulaba ku ntangawuzi mbadde nziraba mu katale naye at least nfunye ku mukisogusolo okubate nga nzija ne ndaba kooko wansi ku ground ki ekigezaako okubate nga kitambula side zaawo nidde Derek wano agezaako okubate nga tuwayiza wayizaamu okwo akatale k'omuntu akungula bukunguzi mu kibibi oba katugeze mu kayungeri ewaffe oba wano mu mukibibi wano mu butambala waliwo akatale kaazo oba olina kutikka butisi n'ogendeeri wano tebabigula. Entangawuzi eno omuntu ensawo agijjirawo ku ssente mmeka neri mu katale ebeera etya wabanga agijje wano obanga agitutte paka eyo. Entangawuzi eno akatale weekali kyovola tulima buli kadde nti buli kadde tubeera n'entangawuzi ekitulimisa buli kadde nti entangawuzi akatale weekali. Kadde entangawuzi eno ffe ngaffe omuntu gwe tutandise naye okulima naye kubanga akatale ffe soosi ya katale tutuba tutambula naye buli process tutuuse wane emirimu ne tujja ne tukulambuula erabika bweti eri etya kino kye kibulamu yongeramu kino oba kyusa ku ddagala weebityo. Kati we tuba tutambudde naawe paka mu makungula sitegeeza nti fe abalina okuleetera bakasitoma oba tobalina
waliwo betu abantu abalimira mu bitundu ebyenjawulo betube Entangawuzi ne tutuka nga bazikungudde nazo sisiba kibi nga bafuna akatale bafuna abantu ne bazitwala mu esegeza ngezo chikubuza nga mwina bemukolera tulina betukolera abantu benjawulo sebu tulimira abantu benjawulo mu bitundu ebyenjawulo sebu omuntu akuba ku namba Mtu wakuba kunamba zafe, namba, soro jiba somerako. Some to five. Mbani maine kuno kuno. Elie mabiga. Elie mabiga. Elie mabiga. Mbachu sizi. So bachu sizi hako nukuba somesa, nukujiba somera, soro jiba somera. Namba yange, eri 07-5-3-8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 -
emu nesembya yo 10 soko zide mbulunji eyatere 0 musanvu 5 asatu munana nkaga mukaga abiri mwemu deni yemutieni 0 musanvu 8 mwenda asatu mubiri nkaga mwemu nesembya yo 10 sewe temunja kuogera ko na fe mwefude kizibu yangu deriki tunjala tudde waneno manyi ngeze ne kubuze kinyoga antino eno group ya zibula tudde zibula tudde ko masho farm ya bavubuka mwe kunganyanga mwe ni mu alisanyoga antino ya sechino ne mulina mulina abantu mukola nabo kati mwe kunganya abantu abenja ulo mwe kunganya mutia era mwe sigangana mutia amanya tatu amanya sempe ja Adrian Amanya sempi ja Adrian. Yes sir. Omu kuba kozi bazibula tudde ko masho farm. Mulina office? Etata tulina office. Mu town wo tusanze ekibi. Mu town yawe nyine. Yes sir. So muntu wasinzira? Yes sir. Naba wasente? Yes sir. Wabanga ali interested nga ina kya izim ne kya labye? Yes sir. Naba wane mtanda ne mumulimira? Yes sir. Olede taka mulina ne musolo pangisa. Itaka weiri era nawe bwotu nolira ba weiri. Dinolyo nalona. Ese. Wonaye basimbye kasoli. Wabeerawo Entangawuzi, oluvannyuma lw'okujjayo Entangawuzi lwansoka tuba tulina okulekawo omulemu. Nituteekawo kokka. Kikola bbanga ky'okuwumula. Tusobola okulekawo emyezi esatu kuba kasoli akulira emyezi esatu n'ekitundu. Bade mbuzo ono ti mwekwatagana mutya. Mwalina ko Luganda oba. Mu mirimu gyonna musoka kuba ba mukwano. Nimuleta ekirozo nimuleta idea tuli banje tusengawo ne wano kubanga omulimu guno tosobola gukolanga olyomu muli babiri oba basatu mwino okubeera ddala abantu abawera bange nga bana ebeera y'amaanyi nga bana si y'amaanyi okukolera abantu ekintu ekirungi naawe bwozize wano ogambye ennimiro ng'enyirira nnyo kati ya muntu sekinomu oba yammwe ennimiro eno yaffe si ya muntu sekinomu eno nimero yo yaffe. Okay. Yeah. Waliwe mujja kapito. Nimweyongerayo. Yes. Okay, kale abatula ku mukutu gwa Uganda byogere, omwami onayongera okubatenga basomera ku namba eno okusobola okubatenga boli interested mu mukwatenga nawo osobola okulima Entangawuzi. Obanga bayina kibaleseyero kyasobola okubatenga omwebuuliza n'okubako noganti. Muganda enange nazirimako okwo naye nga we mugambye nti mukisafu bwaza nnyo tezifa. Entangawuzi tefate kona. Teina kiba. Entangawuzi eno esobola okukona n'ekisinzira ku mulimi. Oluusi bagifu ekijetera Entangawuzi eno okukona nti tofunye nsigo etuukanye na mulembe na mutindo nti oba ofunye nsigo gyoguzeyo mu katale abamu bazigulamu owino n'agenda mu owino n'agula ensigo ate olumayiza n'ajjayo omulimbisa nawuya akasimu owaayo Entangawuzi zange jangu ozirabe okutuuka ku nnimiro ng'Entangawuzi kwegamba za kulwana nnyo okulaba nga zidde engulu kati Entangawuzi oba ofunye ensigo ennungi kiba kizibu nnyo okukona. Kubanga oba ofunye ensigo ennungi ku muntu nga ffe tuba tusobola okuwulira processes zonna zonna tuzitambula ffenna. Ensigo mugitunda mmeka? Ensigo saa zino ensawo nga webiyimiridde ensawo eri makati g'emitwalo 7-5 ensawo emu ngegera tuwala wagazi wenkana ki? Etwala akota ya yiika kubanga mu eka mugendamu ensawo 4 ata mbadde situseewo. Yes sir. Kozi muno mungaye yika 2 n'ekitundu wano tuli. Yika 2 n'ekitundu. Katigera gera nyata. Yes sir. Nga wano we wati. Waizo bali mu sonda paka wali. Woka. Okola ki? Ensawo emu. Yee teba kota. Tubalo kuvanga wali we wati n'okwata wali paka kulyeri. Iyo kota. Tambula tambula.
Itambula, itambula. Kubanga nsawo nyaza zisimba yikemu. Ebe ziba itambula. Nsambu, nsambu. Yesebo. Omuntu ne yesa suya transport ya itusa ho ba muina nente kateke. Tisinza mukutesaganya ko tuba tuteseze naye. Ayinzo gamba munyambe ko kucha transport ne tumuyamba. Olusi abantu bajjanga baline motoka zaabwe nagule nsigo najibookinga ne tujitegeka najja najitwala nga ine motoka ye abamu tebaba na motoka nagamba nsasude transport wange sigo zange asazima izo tegekebwa muzimpereze unakubwe rutirwe ngendo okusimba bwe kitwe kibera mucho akyentegedde konti ensigo ya Entangawuzi zetusanga kukatale zetuteeka mchai zetusekula ntukola bichisi zezisimbwa asize zezi biba byanja ulo dala biba byanja ulo dala sebo okay kali ndoza wetuchali mu amugeza ko kubatenga tukwata ko side za wano buli wofu na omwaganyo gusoro kubata aguyamba banno baba nafe babira ne sentu bane takalinji nyonga balilina enako ne mkwano gwanga omunga gama tata wange yande kire takawe masaka simanyika jabu oba masaka side chao ne yi kasimanya abiri sina kyenze kulirako zili yao so kati wano osoka kusenda na grader kati Entangawuzi okulima okutuufu osoka isa mu tractor chovola itaka lino ligonda bulungi Entangawuzi kitulimisa ne tractor okusoka Entangawuzi balira wansi teyagala kulwana na ttaka yagala kubanga bibe bale ttaka etambula bulutambuzi bulungi so, kati ino kubanga ligonda bulungi kule chikolo chimbu echi yes, kiza kujira kwa kabime saa zino ngabweli mkola estimation yeah ngekuze bulungi ngekuze Entangawuzi chikole chimusorokola kiremu ne kitundu oba bbiri kuze Entangawuzi zaze mu kilo bazipimira mu kilo kati bazipimira mu kilo sebo bani waliwe walala waliwe walala tuwa tsaidichi tujja kuyongera mu masi kale ndoza chituba tukola wano zino ziri ku mitendera gwa nyeze satu ne kitundu tusubira okudda ko wano musawe nga tukungula yesebo tulabe kiddako yesebo ndoza mu makinze bulungi athabat soko bakwatire paka ili eri waguru yo nayo basajja bakoze da sente bantu bachasaga paka eri yo nayo na waguru mu myeze satu ne kitundu ababanje obomanya eziddako abagira kwa bakungula.